Njagala okutegeeza abatuuliriza abakatuulira bangafi nga weebuuza bangafi kyeki, bangafi bakola biki, bangafi tuteekateeka bugagga bwansibo. Teekateeka bugagga bwansibo nti mukuyita mu kusimba emiti teekateeka tugamba nti buli eka tugisimbira $5 million ey'emiti gy'amasannyalaze. Ebisigadde byonna byaffe, toola ensimbi zituwe, tugulire ettaka, tukuwe ekyapa kyo, ffe tukole emirimu. Mu myaka 5-6 ofune obukadde 110 n'okusukkawo. $6 million tukusimbireko ekaayo ey'emiti egivaamu buliti. Mu myaka 8 ku 10 obeere ng'ofuna ensimbi obukadde 3 n'okusoba. $5 million tukusimbireko emiti egivaamu bu small poles. Butaano 3 mu 5. Egy'amasannyalaze bukadde 5. Egy'embaawo bukadde 6. Nzize nteekayo. Gwe n'ogenda n'owummula. Kubanga ebisigadde biba byaffe. Tugula ettaka, netuliteekateeka, tukako nasale bed, netusimba, netunoonya n'akatale. Awo tutambulira awo. Eri munnange eyakatuuliriza n'oyo atwegaseeko naye abazze nga mutugoberera ekyo mukitegeera bulungi nnyo. Naye nabagamba nti lwaki tutawaana okujja ku radio kuno. Twagamba nti ife okujja wano si lwakubanga nti tunoonya bakasitoma. Nedda. Kubanga mwena mukimanyi nti business ekigifuula business kwe kuba never satisfied people are recommending abalala. That makes a chain of word advertisement. Naye kimu ku nsonga ezituleeta wano kwe kubamanyisa mutegeere. Naye the primary factor oba ensonga enkulu y'okuzuula igwe atuwuliriza okwekuba mu ttooki n'okutegeera oyimiridde otya. Kubanga ffenna tuli bannayuganda tulina kwewabula na kwetereza. Kati kimu ku kitawaanya ne tujja wano twogere naawe. Kubanga buli lw'otamanya status mwoli toyinza kumanya wa gy'olaga oba wa wogenda. Ekimu ku bireese obuzibu mu ggwanga lyaffe y'ensonga y'abantu okwagala ebintu eby'amangu. Buli lw'oyagala ensimbi ez'amangu oba buli lw'oyagala ebintu eby'amangu era nabyo biggwawo mangu. Mu kutegeka obugagga buli lw'oyagala ofune sente mangu era nazo zigenda kuggwawo mangu kubanga ziba tezisimiddwa musingi kwe ziyimiridde. Buli lw'otegeka ebyamangu era ofuna byamangu tosobola kufuna bya bugagga. Era yensonga lwaki olaba nti mu Uganda leero abantu bakubiddwa weevu oba omuyaga gwa scams nyingi ezize mu ggwanga nezitwala sente z'abantu. Kubanga oli awo yaba mugamba kino kifuna kiralu, kino kifuna kiralu. Naye buli lw'oyagala okukola ensimbi ennyingi with a minimal effort and input noyagala ofune output ennene ofune kingi naye ng'otadde mu kitono n'osuubira ate kinene
otekamu kitono osigamu kitono nene yagala ofune kinene. Yeso nga lwaki leero abantu baffe bangi bawangalidde mu kigambo eky'obwavu. Nabagamba wiiki ewedde kyekimu ku ky'okusoomoozebwa ekikyasinze okutawaanya bannayuganda abampuliriza kwe kwagala okusiga akatini bakungula ekinene n'okwata ssente n'ozisiga mu bizinesi naye nga gwe kenyini nyini tolina biseera bya bizinesi gy'otaddemu ssente n'oyagala okuŋŋaanya ensimbi at the end of the day ennyingi so nga totaddeemu kimala okufuna ensimbi ezo. Wano wetuza tubategeereza nga tubannyonnyola nti okumanya n'okutegeera n'okuyiiya olugendo lw'ensimbi birinamu ekyetaagisa. There is a cost attached on it. Tekijjira ku mukeeka. Era olaba nti ntera okuwuliriza wano ku radio eno yennyini ne radios endala n'emikutu emirala abantu ne basomesa ebyenfuna. Musomesa najja nannyonnyola ebyenfuna nannyonnyola ensimbi abakubi b'amasimu ne bagakuba nga beebaza sobo weebale kutusomesa otuyigiriza weebale amasimu ne gakuba okufa obufi. Naye nze njagala kubuuza oyo ampuliriza ng'omaze okuwuliriza bakunnyonnyodde byonna. At the end of the day, what is the impact done? Kiki ekikoleddwa mu kyowulidde? Ogamba omusajja asomeseza bulungi tubiwulidde tera okubawulira bale ng'onyonyodde byotawuliranga nako kitoofu biwulidde kati okozeewo ki? Mu Uganda tulina obuzibu nti kwagamba twakonziiba mu byenfuna. Ebyenfuna byaffe byakonziiba ngamba on a personal level. Obwongo oba bwayikamu ayisi kwagamba okusumulukuko okwo kwenjagala okunnyonnyola leero iti newonaawuliro gye buva ne gye bwenkana ne bakusomesa emirundi egyenkana wa buli lwotatekinga step buli lwotatekinga kigere ogenda kuba owulidde naye nga tolina kikugasiza. Omusajja ayimba n'akugamba nti ssente tebaziwa myaka. Ssente ziriko myaka yere teriyo mugagga muto. Kati obuzi obuli mu Uganda be bantu bakagala okufuuka abagagga nga bato. Eyo ye challenge gye tulina kubanga golowooza oyo omugagga gwe weegomba ssente azifunye w'omulabiddeawo. Buli kintu okukitegeka kirina kye kyetaagisa. Buli lwolaba omuntu gwe weegomba kimanye nti alina gye yayita okutuuka awo waali. Teyagwa bugwi, ensimbi tezamutomera butomezi. N'ekyenje tulina olwaleero yeyo okwagala okutuuka ku ddaala ly'abalala be twegomba naye nga tetututte muwendo gwetaagisa kutuuka ku ddaala lye twagala tutuukeko. Njakuwa ekyokulabirako gwe weebuuze mu Uganda olwaleero bantu bameka bayinza okuba ne plants ng'eya mukadde waffe Lujja gy'alina ey'amaganja babalirwa ku ngalo.
naye gwe weebuuze bameka beegomba okutuuka ku ddaala eryo. Buli muntu omulaba gamba ye nange ndagala ntuuke ku ddaala eryo, naye nga bwe weetegereza ekiremeseza omuntu okutuuka ku ddaala lye yandiyagadde is the fact nti tali ready ku taking what it takes okutuuka ku ddaala eryo. Sacrifice, omuwendo, okwewaayo, okwerekereza bitandikira mu kiseera ng'okyalina obudde. Bw'obanga okyalina obudde lw'osobola okukola byonna by'olina okukola. Buli lw'otaba na budde tosobola kukola by'olina kukola. Kati challenge eriwo mu Uganda. People are not ready to take up what it requires. Nebo weneegomba otya omuntu gw'olaba nga akusingako nga toli ready carrying the cross, toli ready kusitula musalaba, ekyo kiba kibi nnyo. Njagala kubategeeza abampuliriza nti the journey to generating wealth etandika na kukyawa embeera gy'olimu. Self realization, kyawa embeera gy'olimu oluubirire embeera gy'oyagala. Tosobola kutuuka mbeera gy'oyagala nga tokyaye embeera gy'olimu leero. Tosobola. Eno gy'olimu oba teyeeyagaza osobola kugikyawa. Gikyawe olwanirire gy'oyagala. Weebale. Challenge tulina olwaleero ky'abantu tebali ready kukyawa mbeera gye balimu batuuke mu gye baagala. Embeera gy'olimu mbi, embeera gy'olimu ya bwavu, embeera gy'olimu ya kweyiiya, naye toli ready kugikyawa. Kati osuubidde gy'onaagenda onaatuukayo otya bw'obanga wandiyagadde okutuukayo anyway. Kyolaba nga nze nabagamba nti one of the factors esooka okulaga nti embeera gy'olimu ogikyayi bw'obeera ng'obadde okozesebwa n'omala emyaka 10 nga tonnaba kukoowa mbeera kugikyawa, kitegeeza already oli satisfied n'embeera gy'olimu. Bw'obanga oweereza emyaka 10, myaka 15 naye nga tonnaba kukyawa mbeera gy'olimu, kimanye nti ky'oluubirira it may hard to reach there. Kiyinza obutaba kyangu nnyo. Omuntu nga weekozesa nabagamba self-employment is different from running a business. Yes. Self-employment omuntu eyeekozesa tabeera nga akola business. Okwekozesa tekitegeeza nti okola business. Bw'obanga weekozesa tekitegeeza nti okola business. Kati yensobye abantu abamu gye batanaba kurealizinga okwekozesa n'okola business bibiri bya njawulo. Bw'obanga tulina okutuuka ku capacity ebana business esobola kulwaninga oba wooli oba toliiwo ng'esobola okukola, kitegeeza okyali mu self employment. Kakati bw'obanga okyali mu self employment n'oyagala otambulire mu kategori z'abalina business, weewava obuzibu. Era ensonga lwaki nabagamba nti abantu bawangalira mu bbanga eby'okulowooza nti bakola naye nga bali mu kwefulukuta. Anything worthwhile requires time
eyo major point ndagala okuyigiriza olwaleero. Buli kintu kyonna ekirungi kyetaagisa obudde. Teri kintu kijira ku mukeeka. Bw'oyagala okuza business enayimirira yeetaaga obudde. Tosobola kwelimba nti ogenda kumanaginga osobola okubeera nga oli mu employment. At the same time oyagala okuddukanya business ebeere successful. Era kwekanga nti mu bibiri byombi byonna biyiseemu naye nga biri average. Teri kigenda kumuka kubanga you've not given it whatever it takes. Kakati wuyo oweereza emyaka 15 myaka 2 oli mu kukozesebwa. Otandisewo ka business oyingidde emyaka gaago oyingidde kati 5. Olina emyaka 50 kati. Kyokka ojjukira ozukuketi nina okukola business wali okola ki emabega? Oyingira myaka 6. Tuzozukuka olowooza ati ngenda kutandika nkole business gy'ogenda okukola. Nagamba business enaakola etambule ebe successful. It may require input yo at least myaka 20 ng'ogirimu. Bw'ogitandika kwana kale kibale nti ejja kuwooma ku gya 6. Okugamba nti business ine ine emirandira esituse esobola okutambula nga business. It may require you 20 years. Kakati olina emyaka 50. Actually olina myaka 5 ogenda mu 6. Lojjukira ati nina okulitayalinga nve ku mulimu. Ntandikawo kyenkola. Osase ku myaka 6. Myaka 8 business wenaabeerera nti esituka onaabeera n'obusobozi obugenda okugirabirira. Kati njogera bino nga waliyo n'ampuliriza olwaleero nga tanaba kuweza myaka 5. Ali mu myaka 3, ali mu myaka 35, ali mu myaka 4 nga ampuliriza kati gyali. Naye nga mu bwongo bwe talinamu kirowoozo kyakusala kaguwa aka employment abeeko byatandika ebyesimba naye nga waali mulamu. Nakugambye tugamba kyebayita okukyawa embeera is to live it and live a life you want to live. Tali redde kusala kaguwa kubanga atya. Omulimu wonna aguvaako n'alyawa. Omulimu wonna aguvaako n'asulawa. Omulimu wonna aguvaako ani anamperera abaana bange fees. Osibiddwa. Oli awo tosobola kuvaawo because of the fear factor. Kakati wano w'omulanga eti ebintu bya mirundi ebiri. Ready to transit n'omuntu ali awo eyakonzibye. Olwo omuntu ali ready okubanga ali ready okola transition. Akyusa ave mu mbeera etamuwoomera alengere ku ndala. Webale. Kakati that one requires a lot. Bw'obanga obadde mu employment ng'oyagala ku transitinga ove mu employment oyingirire self employment later ofune business, that transition there olugendo lwo wakati w'okusala akaguwa ka employment oyingirire self employment oba oyingirire business kyengezako okulaga nti wakati awo ebyetaagisa bingi. It requires sacrifice. It requires determination. Nene tsingira ddala obukulu. It requires a practical plan for the transition. Practical plan.
not just any plan naye practical plan invudde ntya mukozesebwa nyingirire eddala eryokuba ne business eyange. It requires it. Kakati bw'obanga togirina you may flatter. Bw'obanga olina emyaka 4 nga wandiyagadde okwetayalinga ku myaka 5 kitegeeza between 40 years and 50 years, in between that space of 10 years byogenda okukola wakati awo byogenda okudetermininga oba onaasobola oba tosobole. Kati nze njagala weebuuze gwa mpuliriza olwaleero, what is your plan? Are you ready to die in employment? Or are you ready to make a transit? Bw'obanga you're not making a transit, a step esooka. Step ey'okubiri ekyetaagisa okikoze. Tosobola kwagala kubuuka ogwe emitala nga tosinzidde. Nabagamba nti omubuusi wa high jump asinziira waali n'alyoka abuuka agende gy'alina okulaga. Kati oli ku mulimu naye talina springboard gy'oyimiriddeko obuuke ogwe emitala weeri. Kitegeeza oli mu kwefulukuta. Omuntu bw'abanga asimbiddwa ekibira bino byonna bye tusomesaako abeera atudde ntende. Kye tugamba nti lwakubanga okyali mu transition eyo oli mukozesebwa otawankana okola biki. Ffe twabridginga gap eyo we twagiramu tetubataasa. Nabagamba nti the challenge is to try to maneuver oba be bantu okusaasaanya obusente bwabwe obutini okubuteeka mu bubizinesi obutakola bubizinesi obufu. Okutta obusente okozesebwa otaddewo ebiyumba by'enkoko. Ebiyumba by'enkoko byetaaga okubeerawo okwo. Okubeerawo okwo tekuliiwo, okola Monday to Friday. Okutta obusente otaddewo akaduuka. Akaduuka tolirwedde kukabeeramu. Gw'okataddemu sente aziridde buli. Osabiza obusente otaddewo obuntuntu awo. Naye lwakubanga bw'obutaddemu babukolemu tebasobola bukola nga gwe wandibukozeemu. Esente ne zifa. Ffe twabagamba tusinga twa $5,000,000, $6,000,000 oba $5,000,000 n'N35 ebisigadde byaffe. Tukusimbira emiti nga tumaze okugulira ettaka ne tukuwa ekyapa kyalyo ffe ne tugirabirira kubanga tulina obukugu, tulina ebiseera, tulina n'akatale. Gwe mulimu gwe gusigala gumu lwofune public holiday nga bakutaddemuko kubanga oli mu buddu, oli muweerezi, oli musibe, lwe bakuwadde kadde n'ojja n'olambula emiti wegigenda mu maaso. N'oli lw'otakyawa mbeera ya buddu ogenda kufa ng'oli muddu. Ate nabagamba abaana tebasikira buddu, omwana tasikira buddu. Mulimu gwa simbwa si gwa mutabani we. Nedda era tasigala ati naye omwana ajja kujja atule ku mizindaalo wanaaweereze. Yes, naye otegese eki omwana kyagenda okubeera nga atandikirako oba ekiri fundamento. Njagala kuwunzika nga ngamba ntya, njagala kuwunzika nga ngamba enti olina okusalawo kwa mirundi ebiri ampuliriza. Either to make a practical plan egenda okujja mu mbeera gy'otayagala oba okusigala ng'oli satisfied n'embeera gy'olimu. Ng'olimu mativu kubira ng'okunga abantu ng'ategeeza abantu nti buli kaseera kaba kadde ke katusalako, naye ayagadde okumanya ebisingawo. Jjangu mu ofiisi twogeremu. Sebo nebaza abantu bangi bazze bajja ne twogera
netugaziyo obwongo mujja ku office twogeremu. Tusangibwa Wakiso ku kizimbe okuli Centenary Bank. Bank eri maaso ffe tuli mabega. Tubaayo Monday to Friday. Jangu nja kwogerako naawe. Kuba namba y'essimu 078 7 15 46. Wandika obaka ku email yaffe admin@bangafi.com oba website yaffe www.bangafi.com oba ku Facebook ne ku YouTube ojasakako videos zange zenkola. Tekako Bangafi Company Uganda Limited. Oja kusanga yeserizi zonna zenzize nga nkola nga nyinyonyola. Naye nabagamba tize wenzija wano sigenda kujambaga mibe mwagala kuwulira. Njagala mbagambe ebiri riyo ate binabakwatako bikyusa obulamu bwammwe. Kubanga birotamanya ati ndi mu mbeera enzibu tosobola kugivaamu. Omulemu gwange kujja kubalaga embeera enzibu and finding a solution for that situation. Wikejja tujja kwongera okwogera n'okumanya tuteekateeka tutya obugagga oba obuwangazi obwensibu.